kubanga obulumi bwatandika lwamukaaga ssaawa nnya ez'ekiro. Saa nnya awo ne mbeera ni waka nga lunuma awo ne bamala ne bandeeta enaggulu gye watusanga nga lunuma naye awo lwali telunuma. Ssaawa ku Sande ssaawa ssatu kitundu awo ne lyoka lunuma full stop. Nga mpulira nemane neesabira ekiso nze mwenyini nnyini. Webagamba biganya okwe omwana aganya fuluma munongoose. Awo ne bagamba tambula n'ate ndaabwe entambula era lweyongera ku nnuma. Kati awo bwe twamala oba awo ngaalaba nabo bilemeredde ne bansindika mu fiyeta. Nali nakatuukayo nasooka n'embeera kwana gwe nasanga nga bakyalina gwe babaaga. Obeera obalaba wali nti balina omulago bali mu kusaala. Oba olaba. Naye bwe natuuka ne banneebasa ne bankuba ne bulungi akantu kali awo kalinga muliro kookya. Bakakubawo. Bakakuba ku mukono. Banaye kookya kati bwe bamala bajja olaba yali muvubuka yali ali okunzaalisa. Muvubuka nganze? Muvubuka ngalaba ebinene oyaha. Nga kuliko n'omukazi. Kati bwe bamalaga omwana wuno ajeeyo omutwe. Era nga mbeebaza neyanziza neyanze eki. Nga neebaza ne Madamu Jennifer eyambererawo. N'abalala sibajjukira bulungi naye mwenna mbeebaza. Mwine Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu tuddemu okumenyekana migugu ng'entambula weri. Tukubire ku simu noti musanvu noti nkaga mu musanvu kyenda mu nnya lusanvu abiri mu mwenda oba noti musanvu munaana abiri mu mwenda ataano mu bbiri kikumi ataano mu ttaano. Kale nze Sonko Muhammad muli mutya bulamu buli butya? Tuyitaayitaamu once again saidi eno nzukira embeera yali bweti twali mwaka bbiri abiri mu esatu. Twali tukola ku mboozi eya Nakafu yali ayina olubuto by that time nga tubindabinda oba nga abindabinda okuba nti alumwa agenda okuba nga azaala era ennaku z'omwezi zaali dero kumi na meka dero kumi na musanvu kumi na munaana kumi na mwenda zaali ennaku z'omwezi kumi na mwenda njoyininga ebimu sibijjukira bulungi ogamba otya? Ndi mugamba mutya? Zaali ennaku z'omwezi mmeka twava n'ogenda mu ddwaliro? Tozijjukira wazaala nga ennaku z'omwezi mmeka? Nga kumi na mwenda. Saawa mmeka? Saawa zaali saawa ssatu. Ezadi kumacha ezekiro sawa satu ezekiro iyo ange nakusoma mwezi 19 esawa zaali satu ezekiro mu kibuga Kampala eddwaliro naguru eri aba China we twali amauli ne gafuluma nga galaga nti Nakafulidi azadde omwana owobuwala bamuyita sukali wano mu Buganda muli gafuluma nga galaga nti sukali azaaliddwa waliwo embeera eyokutya I myself na ine embeera eyokutya nti okuzaala kwalinga okuganye ne batugamba nena genda mu theater taberenga alongosebwa saawa zaalinga bweziti kawungeezi kumi na bbiri ziyingira saawa emu n'ate oluvannyuma ziba zikoona essaawa essatu ne bampita ne baŋŋamba jangu kutute mu theatre nga tumutwalidde ku tre abeere ng'azaala ate oluvannyuma tugenza olaba ng'omwana mbu alingizzaayo eriiso limbw ati bagenda olaba omwana afuluma naye mbu wali waali wafunda ekiddako abakyala mukimanyi bakuyita kupasula so omwana n'afuluma nga si kulongoosebwa ne wabaawo okupasula era omuntu afuna ku wuzi wansi eyo bwe mba seerabidde. Deni atenda kweza ddako kwali kutambula ko mawano waka. Shivani, lirika. Obulamu buli butya Nakafu? Obulamu buli bwebutyo naye era si bubi nnyo. Nakafu, Shivani ali ku step ki kati? Kati atambula. Asobola okutambula ebigere byennyini? Naye tatambula oba n'alwawo atambulamu n'amaana agwa naye ng'atambula. Tanatandika kuva mu bigambo byakwogera, tayogera? Ayogera mpa, ayita jajja. Tetunagamba ka tugambe kwogera. Okay, kikyoyinza bwe tuza katambi emabega mwaka 2023 kuba tuli mu 2024 bwe tuza katambi emabega biki byenza okubeera ng'ojjukira ebyokuzaala ebyaliwo okwetegeka agenda mudwali okutuuka yandiso on kyenzijjukira bulumi bwe nayitamu essaawa ezo bwali bungibungi muku? Bwali bungi n'embeera gye nalimu. Embeera etya gezaako okutunyonyola?
kubanga obulumi obwatandika bwatandika lwa mukaaga ssaawa nnya ez'ekiro. Saa nnya awo ne mbeera ni waka nga lunuma awo ne bamala ne bandeete naggulu gye watusanga nga lunuma naye awo lwali telunuma. Ssaawa ku Sande ssaawa ssatu kitundu awo ne lyoka lunuma full stop. Nga mpulira nemane nesabira ekiso nze mwenyini nnyini. Ne bagamba biganye okwe omwana aganye fuluma mu nnongoose. Awo ne bagamba tambula n'ate ndaabwe entambula era lweyongera ku nnuma. Kati awo bwe twamala oba awo ng'alaba nabo bilemeredde ne bansindika mu fiyeta. Nali nakatuuka nasooka n'embeera kwa nagwe nasanga nga bakyalina gwe babaaga. Obeera obalaba wali nti balina omulago bali mu kusaala. Oba olaba. Naye bwe natuuka ne banneebasa ne bankuba ne bulungi akantu kali awo kalinga muliro kokya. Bakakubawa. Bakakuba ku mukono. Banaye kokya kati bwe bamala. Bajja olaba yali muvubuka yali ali okunzaalisa. Muvubuka nganze? Muvubuka ngalaba ebinene oyaha. Nga kuliko n'omukazi. Kati bamalaga omwana wuno ajeyo omutwe. Bali bagenda okujja okusala oba shiva nimukwasa jjajja wali tusobole kwetaaya jjajjawo amutukwatire okuleka nzio nebino ebisumuluzo. Kale tuli ku mboozi emboozi ya ssanya eno kale tobeera walanyo efaanaye bebere kumpi kumpi. Tuli mu mboozi gye bayite ssanya kuba nti tuwulira nga bagamba abakazi bafiiridde mu ssanya so what and what. Kati omusawo n'ayita munne mbuno omwana wuno agenda zaalira wano ne baga oba kirudde obeerawo. Yakikolako yali mukazi mukulu. Bamatanga baze mulongoosa ate omwana manaafu. Awo ne bansala. Bwe bamala ne bantunga. Ne bakusala ne bakulongoosa? Ate bano. Byogere ngu binyonyola bulungi okusala nti kwe kulongoosa. Ne bampasula. Awo ne bamala ne bayita agenda situla omwana. Ne bamukwasa omwana nange ne ban. Yali mwali na nankabirwa. Nankabirwa. Awo ne munkomyawo eno. Okay, biki byetayinza kwerabira mu kaseera ako nga tuva twogera kesaba ya kakati? Byesa kwerabira mu kusooka mu lubereberye lwe nalimu ate nga sirina kye nnina eri omwana kakabe kagoye naye nga nneebaza buli omu eyambeerawo mmwe kyekiseera kye namwetaagiramu era nga mbeebaza neyanziza neyanzeeke. Nga neebaza ne Madamu Jennifer eyambeererawo n'abalala sibajjukira bulungi naye mwenna mbeebaza kuba natuuka nga mpulira obulamu buntamye nga wonemu misonko sinamufuna nga sirina dde n'ekintu kyonna kyonna okuleka bwe nalinagula obusuuka obwo eyali essuuka enene gye baasalamu nga byokka bye nnina ate nga simanyi oba ngenda zaalira mu ddwaliro. Nali sirina kipande. Ekipande, by the way, nzijukira ekipande. Dr. Kulusumu, mukyala muzaata, ye yatugulira ekipande. Waliwo n'abalala bagenda batuyamba yambakula mu muzeeyi Kasujja Emmy, mujjukira omwami oyo, lwakuba ennaku zino yambulako. N'abantu abalala abaliwo mu mbeera bw'etyo, kuba ayina bakwano be, abeegatta ne babako kye baatuweereza. Ne Dr. Kulusumu tumujjukira ku nsonga y'ekipande. Ekipande ekyo kyali obuzibu, kuba buli omu gwe nagamba nga ngamba, toyina kipande? Ogenda zaalira mu nnyumba. Eba eddagala gwe tewanywa ddagala? Wadde era nze simanyi ddagala. Ebyokunywa eddagala simanya nti neetandisa ono? Sirimanyi kuba nsaalinywako. Naye buli gwe ŋŋambako naŋŋamba gw'owedde teri agenda kukwatako naggulu. Teri nga tolina kipande. Mba ndi awo Mukama nandeetera Anko Sonko. Anko Sonko yajja ku lwankuba. Enkuba ye bwe yamala n'atufuna nenda ate ng'obulamu bugenda bukyuka mpola mpola ne neebaza Mukama kuba mwebaza kuba omwana wange muyina n'essaawa zino kuba simanyi oba nali nenda namukuza kubanga edda ate wali we twali waali wabi nnyo naye nkwebaza mwami Sonko era neebaza byonna byonna Mukama akuddizeewo. Okay, mboozi tuzza tukola tukuba flashback naye mbadde ku TikTok yange neleeta on this day nga on this day nakola programu eyaviirako ensonga abantu okuba nga muyina embeera gye mwateekawo
okulaba nti ate kintu kyatambula paka omwana wali. So twazala omwana wafe asakira ddala agenda kubeera nga wezi omwaka mulamba dhati shibani aziguru talent family gwali yandaba n'abantu abalala tegedde kati so tugeza kuzza akatambi emabega. So birthday wangambe kuya birthday plan ki sina kyedi nandi nga bwendi naye nga agenda wezi omwaka di nga 19 lugenda kuba lwa COVID okose ncha agenda wezi omwaka toina okotegese wona kuzino okola nti waluka cake yao waluwo weka ti tugule cake nga za 5 kuduka o kina abakitia chote at least sina Okay. Naye kirungi twebaza Katonda nti omwana waali ba celebration true bibaawo naye embeera ya bwavu eri wano baba si nyangu wano ku lukalu lw'e Uganda okitegedde bulungi nnyo naye alhamdulillah kasita obulambu bwe buli tugeza kulaba tatu butambuza mpola abantu bafunyiza kubagamba yo kikayidde ogira n'osembera mu tubiri abantu bankyensolo bagamba mwenna abagoberera Good talent. Chema gamba, salamu yambe na waveta gobu yambi. Besi mani, kubanga bo banji. Banji, abamu tebayi na nangeli jeba kola chijiba. Shafuna muka kisa, kubafuna. Na enze mbeba za kwa nangeli. Dianza, nikuwa naline gomba kujesi. Oba, okunku atako kamila, wanga ndikona chi. Na ya teze nafuna kakisa. Teri atamani. Hey. Teri. Ewanga likumanyi. Diona limanyi. Mbeba liza dala mwena. Chemba gamba. Bona abana sobole okujja kumazali wabu mwanange. Kubana nemba siguze keki. Na sifumbye kastaba jani bamula wako bulavi. Chijia kumara. Okay. Gwe mukubanti abantu babadde we balinga bakulaba nga bakumanyi nawe n'abantu abalaba oyambye kukulaba nti ensi bamanyangana we bakumanyi bakutegedde kuba naffe tulinawo ka TikTok kaffe tukakwata naye ate ffe tukwata byakuzina si ekyo omuntu kati gweolina amasanyalaze gwe tolina naye bantu bogamba nti olumuntu nti gwe nyambyeko ensi nemanyangana nange bweyammanyi olwawo okujjukira weyoba biddembozi ya lava boy gwe twalinayo waneeni Wera bidin lava boy chali yensonga gwe ya mufula chi yali yali obate wabitegenge jo tapenda na simu Nabi wuli lako ida woli munsi chi okantu buli akatikito koko akange justika Wakola katya Ka family friends kubanga tuliko bandi mikwano Kozo kuna ya kasimu akalala ka Madam Jennifer Adam no muuliza ko Na yesi nyote togera nyo Okay. Yeah. Abantu bagamba kitumira ko ne SB4, SB4 Media atwali naye mu nsonga eno yajja ngo nabuzayo nakulunga lumu bili azale. So twali ko ne Uncle SB4. Asi SB4 mujukira bulungi. Mujukira bulungi kati salongo. Salongo SB4. Nga naye mwebaza emabega kawo. Yamperezayo kuze nyumba. Naye mwebaliza ddala. Okay. Ne Dr. Loveboy ne tanira bila komeo kale ku birthday omwana. Muise aje. Okay. Kale okwegeza ko bajukiza omvuka gomulago beta Dr. Loveboy mundo mutima gumanya kaimba pakaita wera ba. Wano ewali entandi kwaye. Wano rakuba bamuti nobera bila ne befula bakaperegesi. Ne wano ewali entandi kwaye. I myself nze yakola story yavirako bannaffe baganda baffe bali mu diaspora okubanga ate mwongere okubanga mumutegeera ne mumfollowinga ne mukyalenginga then ensonga neetambula n'akutula n'adduka bwe kityo bwe kyali ne tusabe Katonda abeere ng'atongera tu obuwangaazi omwana gwe tulabeko from 1 atandise okutambula from 0 in fact n'azaalibwa n'abeerawo nga muwere Ulamu nebutambula, atandise okutambula, paka lwali soma, paka univano. Sana tuliba tukadiwa, ngomwana na yai inata abantu abalabali bayambo, bali bakuso omugaso. Munsi bono mugwanga lya feri ya Uganda. Nze Sonko Muhammad, nyinza obutasikola olunaku lwa leero. Nyongere bajukiza nti tukola airport pickups. Oba otambula okumawono mu Uganda, osobola okunkonako nenzija kusawa entebe ne nkukimawo, ne nkuvuga ne nkuzza ewaka. Naawe agenda ku kisaawe, the same thing. Nze okujja ne nkukima ewaka, ne nkutola ku kisaawe.
kitegede bulungi nyo beti zitacha ni beat studio kunsonga ebiyo kunyaga kola biko bulungi okunyirira kupangisa goma sezo kumikolo kunyimba kumukolo go kusailinga mbiri make up beti okitegede namba zero squeeze back ao jake namba emu mukubiro jabango yogera naye mushibuka Kampala mwali nebulo banaya inayo branch kitegede bulungi nyo ali eyo mchala we nyoma mchala atacha li dance ko omwami ye nyoma musaizi oyagala kuongerako amanyi ge kisajja matintini and so on osoba kuwa tenamba ange nonkubirako nendere ddagala okubewa senga buti nemberanga ate ndi ku delivery ngire wake uwo ku mulyango noberanga atoteleze ensonge yimwe mbere fanagana kunga wetu ku kamera nkozina professor Kaide nyinzi obutasuka lunako lwa lero katunye birthday tulabinga bwena aba ogwengwa kujambala gera nja kujambala gemba ganti birthday ino tubize keti yanusu 15 oba just omwana ageze mu photoshop ngaye mama wana abakitegeza ye byokole nako zino tochakola Nkola na ekati. Kati ki? Nkola. Era ntambula nengenda kale joba mpiso kwa abasinga kati naba wanamba. Namba yesimu bakubira jangwe no yoze ngoyi. Obulumi wane abalese waka umala gwembera na yeye nayoleza wano. Mwana chiwalo omulala kuyamba ko. Patu. Patu. Mama ya. Naka. Abanaka ipatu. Ne muleko lumunaza no bale na agenda kuzeye wala. Ah, wala anga uwa mba nungena paka mkono mgeza kwa uza ngoi. Tuizo gende yo sadize goise kamuli. Kamuli lo diriwa gune mwambuko? Atava yi mwabate gira mtanti boze ngoi. Walo mikwano jawe wakampa sabali muna. Wewa konekitinga ku. Teleza tukubida kala mwantane ngoi zo kwa uza nsokuja nizo solo genda yo. Genda yo. Wako oh. Kusinga basaja beba joku. Wanzine no msaja mchala ya noba jangwa yoze ngoi. Teo newa basaja yo genda kuno baliza kungoi. Jewali banji. Butu kaye you know yuzengo ino bayi nevayo ate bagama njali yako ne kubuli nabo buni mwo kwa nedda uwo mugamba te uwo mugamba te webuzabza chiwagala nchimanyire kancho chikoleko ne yongere anga byagala bintu byo kwejira nakafu awone sanyo libayo hey kale nze Sonko Muhammad katusinkane mu programs afa zinadda kubane muiteka ku TikTok teka mwe nya Sonko Muhammad walo content ya nyuma content ya nyuma boda boda mano njabango mulaba bulungi nnyo butedevu ne YouTube tujja mpola mpola manya Sonko Muhammad Gegamu I'm looking for a manager for someone who can manage me obede manager wange tutambuza akazanyo bulambu tambule tukole sente kale assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Mwini Uganda, tukwa nilizo kufebweru, iranga tulibete FTF okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutuse wake uo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende yeweru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dale waka, baka kuchisawi. Katino mwana tu, tutudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mubiri chikumi atano mutano